Enkya ya leero abantu abakulu n'abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo bakedde okulongoosa ekibuga, enguudo, ssaako okuzimba ebiyitirwa n'ekigendererwa eky'omutanda okusanga ekibuga nga kitemagana nga mukene. Baffe yasiimye okujja okukyalirako okulamba abazadde ebyessimu. Tetugamba nti katusalewo tulongoose ekibuga asange nga kyakayagala. Tusazeewo tukolere wamu ffenna okulaga obumu obwawamu. Tulina nga bannasimbi twagala bikafo konna abeere nga kali mu mbeera esingako okubeera ennungi kubanga mityana gwe mutima ogw'essaza lyaffe erya Ssingo. Ku ssomero lya Momusa High School awagenda okuba emikolo abaayo nabo bali mu keetalo olw'okwagala omutanda okutuuka ng'ekifo kiyoyoteddwa bulungi. Ssaabasajja wakutuuka mu Ssingo enkya ku ssaawa 4 asule ku matutu mu wali embuga y'essaza olw'okulwomukaaga ayolekera ennaama ku ssomero awagenda okuba emikolo.